Kasasilo kyekimu ku bizibu kati ebitakuza abakulembeze omutwe mu buli katawuni. Kati n'abatuuze b'e Kakiri mu Wakiso nabo batandise okusattira. Ovudde Kakiri kikandwa ye tawuni yeddako naye kikandwa kasasilo mungi. Okusooka kwa byonna era nkirabyenga gavumenti eyeremerera kubanga mukweremerera kwayo ebintu ebiyayina okukola olwayo tandise bigamba abantu bennyini basobole okubyekolera. Kati nga basinziira mu lukiiko olwetabiddwamu abakulembeze ba disitulikiti ewakiso n'abavunaanyizibwa ku kusolooza omusolo batadde abakulembeze ku nninga bababuulire kye bakola mu nsimbi zaabwe ezisoloozebwa mu musolo gw'ennyumba. Ezo ssente za 29 million za buweereza kugula mmotoka betukanyiza olwaleero 25% teri ku zino federal spending nga naddala 25% tubadde tujeeyo badde zitambuza bigerezebwa badde nteeka amafuta gavumenti g'empatiya derusi badde empesa mmotoka yange. Tukkiriziganyiza nti tugenda kuba tuteeseganya ne nannyini nnyumba n'omusolooza ssente ne zibeera nga oba bagerekera nnyingi musobola okuteesa ensimbi ezo ne zikola ki ne zikenderako. Bano oluvannyuma lw'okuzibanjulira abatuuze bazikubaganyizzaako ebirowoozo era ne basalawo bakwateko ezimu bagulemu ettaka okugonjoola ekizibu kya kasasiro. Ekifo kya kasasiro ffenna ng'eggombolola bwe tunaayiwanga kasasiro kino kibadde kizibu nnyo kubanga kitundu kyaffe kitandise okufuuka ekibuga ekyetaaga okunoonyeza wa we tuliwa kasasiro. Nokyo tukkiriziganyizza nti ensimbi ezinaaba zisondeddwa tuzikozese ffeffe nnyini bannannyinizo era olwayo tuyisizza ekiteeso nga kyakusobola kugula kifo ekigenda okuyibwamu kasasiro yenna okuva mu Kakiri sabukawunte. Kyokka waliwo abasabye ssente ezimu ziteekebwe mu kugula ettaka ewasobola okuzimbibwa eddwaliro. Ekyobulamu kikulu ku ssente ezo ezidda senga ziba zitemeddwako kyonna ekidda ku kyobulamu. Abakulembeze okuva ku disitulikiti basiimye abatuuze okugatta amaanyi okulaba nga bakola ekintu ekibayambira awamu. Enkulaakulana bwe tuba twagala okutwala ebitundu byaffe mu maaso otukolera amakubo tulina kusooka kukola ki kuwa musolo amalwaliro ebyobulamu. Mwanyi ono kitegeeza ki? Mwe kennyini mwe mwagamba nti kakati katujje mu nvubo. Guno omusolo guno beera bwe tutegedde ssente nga bwe zijja percentage esinga obunene yammwe. Okusinziira ku David Kabale okuva mu ofiisi y'ebyemisolo ewakiso abantu bagezezzaako okusitukiramu okulaba nga basasula omusolo okuva lwe baategeera enkozesa yaagwo newankubadde nga wabaddewo okusoomoozebwa. Ate engeri ekibadde kipya nga tekiri mu ggombolola etali ya kibuga abantu balwawo baluddewo kipasevinga okukikkiriza tibateekwa okuwa naye ensuubira nti omwaka gw'ebyensimbi oguddako kubanga tugezezzaako nnyo okusomesa abantu era nga tutambulirawo n'abakulembeze omwaka gw'ebyensimbi ogunaddako nsuubira abantu bajja kuwa omusolo mungiko okusinga gwe bawadde omwaka gw'ebyensimbi guno. Omwaka gw'ebyensimbi oguwedde 2023-2024 Kakiri yasobola okusolooza omusolo gwa bukadde 3.5 okuva mu musolo gw'amayumba. Teddy Nakaliga, Agafeyo, Kospark TV.